Yes, Fadi TV jimbandiza kade kanubambi mwari mwari mutia musivi mutia ina kusawu subscribe nge nsunga zaka koza ole nsizicha alanda zubu na kuruchia zongila kulanda njaga lang soke nkweka audio kanukwe ulireko bide bintu zina magamba bicha alanda nyo na magamba bigina tuwa ribanga guamvu nyo nga bicha atuwele kumesu nga tipolisi etade mwamanyi manji kankweka kankweka audio kano nawe oke ulireko kugamba bintu bino bila ganto msajja batamute kankweka audio kano oke ulireko urufanyi mankongere yu oba nokola omukolo okumenya n'ebitooke n'okuba ebirayiro ne mukyala wo ate n'ofa enkeera ku kanemuno omusajja ono nkuba kyeyo ow'e Bungereza battamutte oba yafangaza entuuko ze ebibuuzo bingi obwangu bwange buŋŋamba nti kakooza baanyiga munyige balinza okuba tebaamunyiga direct naye nga baamunyigisa science nga bamunyigisa science gumwebuuzeemu bagenze ku honeymoon baalifudde babiri ye n'omukazi banange Fadi TV ensonga za kakoza olensi z'olunaku olukya zongera kulanda mpaka na kakati zikyalanda naye nga biraga nti batamutte omusajja kankongereka audio kano okewulireko musimanyi omugenzi kakooza yangamba ngende mufunire ku sente zagenda okukozesa muhanemuno era nengenda nezireeta nemufunira nemotoka ne driver awo ekibuuzo edimizaya nkyetoolola bwenti neteekako ne kosoni maka enene bwewagenda okumufunira sente sente zaali mmeka nti weziti ok onkakasa otya muno sente ezo zewamufunira sigwe wafuna abcdd igwe okimanyi nti naabayaye basobola okukugenderako ne bakupima ne balaba nti no edimizaya wuyo agenze mu lyato ne bamanya nti newaluke kaseera akatuufu ne bakukulira ayisibu ku mazzi buli muntu yena neyekwasa nti gundi yagudde mumazzi naye nga bakunyize bigambo byange nga Edi Mezaya oli wa ddembe okubitwala oba obutabitwala naye okuva lwe nalaba eggulire lino nga lisaanikidde abantu ab'enjawulo emikutu egy'enjawulo aga katonda mugunateekayo nnyo obudde nnoonyereze ku mwami kakooza era n'enkizuula ng'omwami ono yagenda ne ssente eziwerako era n'akuba embaga ye ey'ebbeeyi kuba yayita buli muyimbi abatera okuyimba ku mikolo era buli muntu n'amusasula ssente nga tazeeguya omwami ono n'atuuka n'okugenda ku kyalo gy'azaalibwa n'abeera nti buli muntu yenna abataka bonna babeera satisfied kyenazudde omwami ono abadde alinamu ka political ambitions era mbu ng'asima musingi 2026 guleme kumuleka mabega ng'ayagala kwesimbawo ku bwa memba wa paalamenti abaayi ekyamutta ekyamuviirako okufa byali bya bufuzi olw'okwagala okugenda mu paalamenti oba yafa enfaaze nga ziri nnomo oba kwegamba nga ze zaali entuuko ze njagala munnayuganda munnaanyi omanye bino kituufu waliyo abakazi abalina ebisiraani kituufu waliyo abasajja abalina ebisiraani ng'omusajja bwe yeesowolayo
Nagamba. Engeri kakoza olensi jiafamu, yechasinzo okubanga elete bintu ino okubanga, bandu wacha habitade konyo foka. Singa bade yafanga tuwali uka chakupusa chona. Bide bintu yandi bade bitambula kilia, ne wali wecho echivusa vusa. Engeri jiafamu. Ani katichila gantibabita na mute, guyo katimbuwa bade ya, hainagu ya sindika na mungila yo sente kubanka. Katebeleza imagine. Omusajyo engeri jiafamu. Evuza avuza. Yesu nga wacha matubanyi nyo. Babitaddeko nnyo amaaso. Singa badde yafa nga tewaliwo kitankani wacho nakyonna, singa embeera yateerera dda ne engeri gye yafaamu yangirigiri. Lwaki yagenda okutaasa omuntu ate ye n'afa? Ye beebuuza omukazi yali ludda wa essaawa eyo, omusajja bye yagenze okutaasa omwana, omukazi yali ludda wa? Poliisi etegeezezza nti egenda kuddayo ku kifo we baali. Bongere okunoonyereza naye nga si byangu. Nenda kusaba subscribing bagita Fadi TV UG. Nsonga za kakoza wensi bambi. Awo mulemi ni bene maama. Mungama katonda muyambe afune obwenkanya naye nga si byangu. Mwelava.